zeko mbie mizanyo orunaku olwegulo nasanyusa omupira twamaze ne tujabala wa Uganda Cranes okubanga twagobye omupira era tulinayo bonero bona namwe na jemuli okwi bano bonna boli nabo bagambe elito jo musanyufu aya amaino gaindi kunguru olitenga bwainwa ne damba ya bangu wani. Ndimu kuleweza mimo ya chokasa. Ndimu kutengeta kwa mimo. Mbuma. Wama mwebale nyo, mwebale redala. Mwena abo mpira. Muna imu tuwade kusanyu. Mwepwe mpire na hatu venga petu kubabu kubu. Mugana ngetuwa tukubidwa nyonga tutusoku nyikida. Mwepa kati awamanyi ganzi zemu. Nange na zemu kukumanjukira asaja bajabala niyo. Baba jaba zaabu munsi yawe. Erono mara, imara. Ya tutebe de goal. Simuina kogundi. Simmanya. Ye bale kututebera. Nechirala mia. Faruk. Ye bale kulagako. Ye yakoza assist. Then uno mata. Nateba. Mata mara. Sija kuliba. Kali. Ne uno nakorwa lero tukuletedde ekisawe ekyatandikwa batandiko kizimba mu 2017. Ekisawe kino kikisawe kye ninako history nganzi omuntu. Kirule. Natambuzanga soda mucho. Omusiraamu oyo haji. Nga yenze abana abatambuza soda mipira. Kisawe kye nambole. Naliko bolo boy. Then kwa kisawe kye nyini kwa aliko gym. Emanyiki duo mlunji nga KBC. Ni mwana wa KBC. Nakivubo. Nakula omukono awo wewaka. Isawe chana ndiko kuzimbibwa mu 2017 leo tukuletedde ebifaananyi ne video labeko omanye kisawe kituusewa namba kyazimbibwa kitya 2017 nga gwakirimu mu 95 anti kati kiri bakimenya ne bakijjawo then ne badamu bazimbe ekiri ku mutindo gwensi yonna okuzimba era kisawe kino bw'okyetegereza emabbali gaakyo kyetooloddwa amaduuka Ham Chivundu bwebale nyo Ham Chigundu obama nyikidwa nga ha Ham Towers bwebale nyo luboyogera Ham tiregeze yogera kono Hamis Chigundu munange aone kisabe okituusewe twogerera wabula tetumanyo obama na akikiriza naye kuba kyetooloddwa amaduka ekirala emiryango bagamba nti bitono okusinziira ku emipiira standard y'emipiira ejensi yonna ekisaawe ekyo bana byamizanyo batugamba nti kirimu obumulumulu naye nganze ndi musanyufu lwa nsonga walabako kiri ekidamina nankyali mune bwoya wange Majidu Musisi Andi chevola wanga bintu bikirana omuntu yalabako ekintu ekibi bwalaba akantu neka bakatono yalabanga kanene munange emwe kira zero kati gundi bwe yajja muno okusinga okusigala kubiri osanyukira kano munaye no gambo why wachi ate tujja kuzimba ate kumutinda ate ogusukuru omusambi we mupira Ferdinand bwe yajja muno bwe yadda yeri nga anyumya yagama nti twava ku kisawe kyennyonyi ne tuyita mu bwalo ne tutuka mu trading center nene nga agamba Kampala Nagamba tena nagena ne banambuza clinic nga nene I visited a very big clinic nga agamulago. So yoro kubeli yamanyire bintu ebinene. Kati nabasajja bale bakasaawa ako bale bidadalanga tekatusana mutindo gwa sinefe tulabidadalanga weo. Kati abakutuko bakirudo bale ngende we kantini wachichi. Wa mamwe nabali mukuzimba mulele maso no mulimu. Fetwetegese okulaba Nakivubo waffe yali afanana ata ompiro gwa singango kunyimira mu kisaawe ekyo. Gwe mupira gwa express mukwano gwabangi mupira gwabanga ko bugombe abalala ye express nge kwaragane KCCA kasasiro boy kubanze ndi wa KCCA kasasiro boy timu yange je singo kwagala wana Uganda kati je mupira je nyumira nga nyo nga njagala nyo gira bangira nga Kivubo nze ndi express kakubire FC mukwano gwabangi express mama ange jawagira Fatuma na misango okay